Bitfama. Chenda mukaga katonyeze satu Kampala. Nechenda mukatonyeze 0 Masaka. Amawulire gakusomera John Mark Segawa. Gakutusibwako White Star Magic Detergent. Sabuni wobunga tukuza. Esawe wedede dalemi enyine yokumacha mwasuze yomtiye banafa abatuliriza gano ge mawulire mbujjuva okuvano ku 9 mukaga akatonyeze 3 n'ekyenda mu mwaka tonyeze 0 Masaka Beat FM ekintabuli ky'omuziki ng'omusomeze John Mark Segawa. Mu mawulire g'essawa eno gavumenti egenda kuzimba ekkolero erigenda okufulumya eddagala ery'ebika eby'enjawulo naddala eryo ery'amaledda okukakasibwa ekitongole eky'eby'eddagala ki National Drug Authority ne Uganda National Bureau of Standards eky'omutindo. Ekyama kino kibikuddwa Minister avunanyizibwa ku nsonga z'omukulembeze w'eggwanga era nga avunanyizibwa ku science technology n'obuyiiya Dr. Munika Musenero bw'abadde mu kakiiko ka Parliament akavunanyizibwa ku by'obuyiiya era n'ategeeza ababaka nti gavumenti yayisizadde obukadde bwa dola za Amerika 14 obugenda mu kkolero eryo nga basuubira okubanga litandise wakati w'emyezi 4 n'omukaaga okuva kati. Bannamateeka mu lukiiko lw'eggwanga olukulu batadde gavumenti eramula kuno kuninga okuvaayo ennyonnyole ekiseera ekituufu ebitongole ebyalagirwa okugattibwa awamu lwe binaagattibwa kubanga ekiseera kitambudde ebitongole ebyo nga bifuna ensimbi. Omubaka okuva e Kasambi ekiri mu disitulikiti y'e Mubende Kabanda David ne Gonzaga Joseph Sewungo w'Ekalungu baloopedde Parliament nti waliwo ebitongole ebimu ng'embalirira zaabyo zaasaliddwa ate ebirala ne biweebwa ensimbi zonna ekyetaagisa kati gavumenti okunnyonnyola weetuuse ku kugatta ebitongole bino. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekimu ku ebyo ebirwanira okulembera eggwanga ki People's Progressive Party PPP kirumbye gavumenti nti y'ensibuko ey'okusaanyizibwawo kw'entobazi n'obutonde bw'ensi kubanga ebibira omuli n'ebya gavumenti bingi bitwaliddwa nga gavumenti etunula. Gavumenti Sabbiiti ewedde yalangiridde ng'olukiiko lw'abaminisita bwe lwayisizza okusengula abantu bonna abeesinza mu ntobazi, ebibira, emigga n'embalama z'ennyanja bunnambiro nga baatandikidde ku abo abali mu bibuga kakati amyuka Ssaabawandiisi wa PPP Honorable Santa Okoti agambye nti abakungu ba gavumenti bangi bazze balabwako nga basenga mu ntobazi n'okuzimbamu ebizimbe gali kwoleka ate abandi badde abakulemberamu okutaasa obutonde bw'ensi. Ye omumyuka w'omukubiriza wa Parliament era omubaka omukyala akiikira disitulikiti y'e Bukedya Anita Mongo alagidde minisita omubeezi w'ebibamba ebigwa bitalaze Esther Anyakuni okwangula kagende ebbaale mu Kayunga alabe engeri gye bayinza okutaasaamu abantu erudde eyo abazzi bataataaganyizibwa amataba. Ekiragiro kya sipiika kino kiddiridde okwemulugunya kw'abantu b'ebbaale okwayisiddwa mu mubaka waabwe Charles Tebandeke abaloopedde Parliament nti amaka gasoba mu 15 gaakubwa akati abagakanunga ekiseera kyonna abantu bano tebayinza kufiirwa bulamu era Tebandeke agambye nti bazze beekubira enduulu eri woofiisi ya Ssaabaminisita Nabbanja okufuna obuyambi naye nga buteerere kwe kusalawo ensonga zino okuzoolekeza Parliament. Oluvannyuma lw'ensonga za kampuni za sukaali eziri mu bitundu by'ebusoga eyo okwata wansi ne waggulu, amyuka Speaker Parliament Anet Among alagidde Ministry ey'ebyensimbi n'ey'obusuubuzi okwangulako okunoonyereza bazuule amakampuni agatasasula musolo gasobole okukangavvulwa. Kino kiddiridde omubaka wa Bukoli Solomon Sirwanyi okwemulugunyiza Parliament ku makampuni gano agataagala kusasula abakozi baago kyokka nga tebaagala kusasula musolo eri ekitongole kya Uganda Revenue Authority nti kyannaku okulaba nga bannayuganda abalima ebikajjo bammibwa pamiti okuteekawo ebyuma bya sukaali kyokka neziweebwa abagwira abatali balimi ba bikajjo. Banaffe ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Tubaagaliza olunaku olulungi n'okukola obulungi emirimu gyammwe nga mukyatuwuliriza. Nze John Mark Segawa. Entebereza y'obudde musisimuka. Obale kubanga wekumide kushintabule kya muziki ekisinga Beat FM. Akatutuneko ku Masaka sita nasiba atya ku mache ekidedde kigenda kuba kya namaddala nga kyamaanyi naye ate mnange tubigenda kukyuka omulundi gumbwe ate omusana nagwo gubeere gw'amaanyi n'olwekyo kati gwe munnange balaabalama ku macha kujja kuba kwa kidedde awafumba kacyayo ojja kukola mangu ate gwe olweggulo wakasoda naye ate tokanyogoze nnyo nawe omusana gujja kubeerayo.